amanya gange ze chef padega lero tulina akokulia kafe akalunji wano bakaita Mexican chicken salad esawe no mutwe gateko ngategeka kasaladi kafe kano wano mufumbiro. Ndi kane chicken Mexican salad nganduwa mune chef Felix tugenda okola na ekijulo kino okuteeka ekijulo kino tugenda kukozesa enkoko ya fuwa na ekifuba tugenda okukozesa wano tulinawo kasoli wo mikebe wano tulinawo obutungulu green pepper ennyaanya obukola buno obuyita mikrifu ne lettuce olumiyo lufuti-futi, eba ngambuga nenga lumita leta sono. Tuinawo nebirungo, yetu gendo kozesa. Tuinawo obulungo wafebu na wabu ita oregano. Wabu ita oregano. Ono chumuni, ono roiko, gunomunyo, zino mixed herbs. Esawe eno, tugenda kutandika, uno kusara asara enkoko yafe, loke tujifumbe. Era chefu wafe wano tulina okwawula kwe tusalira ennyama ne kwe tusalira ebikoola vegetables okuuma obuyonjo n'obutalwaza abantu nga tutegeka emmere yaffe eno. Koko yaffe eno bagisala mu buguwaguwa esobole okufaanana ne saladi nga emaze okujja. Tukikola wa kuba nti Mexican salad ono bwato bwasalibwa era bwabanga anafumbibwa n'okutukogawulwa abeerenga alinga ali mu buwuziwuzi abike bulungi. Tukyategeka Mexican salad ono nga abasajja ba Portuguese be baleeta enfumba eno mu nsi ne bagitwala mu Mexico kubanga lyali twale lyabwe. Era mu kaseera kano tugenda kutandika okufumba okugitwala ku muliro. Tukozesa buto wa fono naye tuteekako mungi kubanga buto mungi asobola okulwaza oba asobola okutabeera bulungi. Buto wa fono gwe tukozesa abeera nga sunsif. Naye obeera waka osobola okubanga oba olina kasente okozesa ku olive oil oba n'okozesa ku buto wano owa mukwano atali wa nyama naye nga ava mu by'obutonde gye tuyita vegetable oil gw'osobola okukozesa. Tusiigamuko ka buto muno ne kataba kangi nnyo oluvannyuma ne tulyoka tuleeta ebirungo byaffe bino. Tuteekamuko otunnyo etuba tungi nnyo n'atabula ne tuteekamu ka roiko katonotono nayongera n'alunga ne tuteekamu cumini ne tuteekamu akanzaali katonotono na buno babuyita bu herbs mixed herbs butuwe ekirungo ekiwomesa. Enkoko ya feno ngenda kugibikako naye nga sinagibikako tulabenga ebirungo biyingira munda binyikira bulungi nga butukola ebirala tunabifumba nga bimaze okunyingira olulimi lwe tuyita marinating ka tubibikako bulungi nnyo tubiza ebbali. Mu kaseera kano boodi eno gye tukozesezza n'akaso ebikoze ku nkoko embisi tugijjawo tetusobola oku tusobola okuba nga tugenda ate okutegeka
saladi zaffe nga tuzikozesa ku boodi endala tuleme kuleetawo buwuka buvudde mu nnyama ate kuyingira mu saladi waffe ono. Tusooka ne tuddira lettuce ono ne tumwalirira bulungi nnyo ku ssowaani. Kola bino. Yalira bulungi nnyo. Yalira bulungi nnyo. Kusowani. Kaka tugenda kusala sala green pepper wa fono. Tumusala wetu. Ngera wetu wasazi enkoko. Kati green pepper ono nyanya butunguru. Osoka n'obyozaako ng'obiggye mu katale n'oyongera n'obyozaako ng'ogenda obikozesa tusobola okukuuma obuyonjo bw'ebintu byaffe bino. Oluvannyuma nga tusalayo katungulu era tukasala mu ngeri y'emu nga bwe twasaze green pepper waffe tugenda okutabikamu mu salad ono, Mexican salad. Akatungulu kano kakayamba nnyo mu kutambuza emmere mu lubuto ng'okalidde kabisi n'okulwanyisa obuwuka obumu obutubeera mu lubuto. Ka mugaso nnyo nga okalidde kabisi. Oluvannyuma nga tuleeta ennyaanya yaffe era nga tukisala mu sitayiro y'emu. Banga oli mulwadde wa pressure ebintu bino ebikola biyamba nnyo ng'obiridde ennyaanya eno embisi ekuyamba nnyo okulaba nti okuuma obulamu bwo. Oluvannyuma nga tuleeta kasooli wa ffoono bwe twayise sweet corn wa mu mikebe. Ono asangibwa mu supermarket si wano onaone nakaseerawo onaona osobola omufunawo ne mu supermarket si zonna naye ng'abeera mu mikebe abamufumbeko. Bwe tumaliriza nga tuddira ebintu byaffe bino bye tusaze nga tubireeta ku nga tubitabikamu tubitabula nga tubutabula oluvannyuma nga tuleeta soso ono tumukola okubira ddala mu mayonnaise bamuyita a thousand island dressing. Alimu ebirungo nga tomato ketchup mayonnaise na tulyoka tulumuteekako. Weewala nnyo okukozesa engalo zo ng'okwata mwono saladi naddaladala ng'agenda kutabibwa kuliibwa nga mubisi. Tugezaako nnyo okulaba nga tukozesa ebijiiko ne twewala obutalwaza. Oluvannyuma ebintu byaffe bino bye tusaze tubireeta kasowaani kaffe kano. Koonamu mpola nga maliriza wano nga ndeeta akakola kaffe kano ka meat leaf kano. Akakoola kano busangibwa mu butale bwaffe wanaone ne nakasero ng'okateekako bulungi ku ssowaani
Tumaliriza okuteeka saladi wa ffuno. Njagala kubajjukiza nti enkoko yaffe twagitegese. Wano ng'ebirungo binyikira. Tugenda kati kugiggyayo tugifumbe.